Ekyomukuba kyoyenda akole, ojja kuba niwo fayirinze mwene kasi omuntu akwamba nate omutwe gwe ati n'amatu yo buti kyejoli okukozesa obwongo bwe bwakuwaire. So nsuubira oba bayogeere bulungi mwami mulumba naye namba dimwawigenda dde ebigambo balokweke oba babeere bube. Ebintu byona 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 muganda wange Maganda byakoze byakoleibwa. Waliwo abantu abaidi nga n'amaadi tibabawaire, baba ku nguudo nga balinze Museveni, benda kumubona ku buboni, benda kuwulira ku kyayogera, era bawulira kyayogera, bajja bakola ebyaibwe. N'omuntu ayenda okusiibula ayenda ku I would really think nti Mwami Maganda yandisose yandeka nzoke mbe nibwekola kiri bwendogera. Oli protected. Mubali kwemba buli kibinja kirina abembi n'abali kwenda ba pulezidenti, mulimu n'omwembi olikirira. So bwobanga olikulowooza nti olikulowoozabonabonabonabona bembi, so bwobanga olikwenda kulowooza nti abembi kyabaire kikulu nti ni president wa FDC bwe yaida mwalimu abembi abaliwo oli nga bali kibembi balungi, aye nga mwalimu abaki abembi. Era ebindi byetuuka ba president, mulimu ba president nga bembi banakinku. So nga kapera kavyala ku foot soldier. Nibaba nga alikwogera akuba kapera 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 kapera. Now President Museveni yaidye namba ndala president, ekyo ndowooza ki undisputed. Era nibaba nga candidate akola obwa candidate, yakola n'obwaki, n'obwa president. Alikuba ni president bakozesa esente, bwebanga oli kujja ku meetinga abantu 100,000, you don't expect okuba nti timwida kutaawo pavilion, tent, stage gyebalida okukola ki, gyebalida okwogerako. Tikibanga bwobanga oli kujja kwogera n'abantu 100 ba 150. Then ekintu ekindi, okukobya abantu, there are so many things byokola. Waliwo owundi ajja nti nze tiyida kuwagira muntu ola kungali nikampaire nwe wamuwa amaadi, yakuba nti wakiri oyo nanwaku amaadi oyo, yakuba nti ndikola ki. Waba wali kwenda okujja okuwulira ebigambo nga bw'oyogeire nti olakuba nti omuntu kasita omuwa matu n'owulira ebigambo byali kukobera nga biri awo nga bituufu, chances ziri nti omuntu akola ki, nti omuntu aida yaba nga ali kujja kuwagira ki, kuwagira NRM. I would think nti ebyo byona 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 byona, leka tulingirire circumstances. Nikyagulanyi babanga yakobye nti singa alina esente yandewayira abantu T-shirt, otegeera nti omwoyo omugabi gulimu. Era ni muganda wange olwo likwenda ekibiina kyaibe kibe n'omwoyo omugabi ogwo oba kirina oba ng'ozira okwezi. Banange, singa ze nambaire nga nina, nandibawayira amaadi. Singa mbaire nga nina, nandibawayire stage, naleeta nibensoboire okola ki, nibensoboire okwida baide. Bairewe abaida ku rally, the majority of people tibabaawo nti babaleese nti baidye. Abandi abasinga bungi bereeta bwereete, baida bawulira omudingu waibwe kyaliko ki, kyalikoba. So yes, money was there because balina okuwa abantu amaadi, bali kulinda president, babaga kumpi abandi bamulinze lunaku lulamba. Abantu bayinza okufa nga tebakoze batyo. Ate n'ekindi, ekibiina kirwire mu bukulembeze along the way, tusobola okubakulika, tusobola okuba nga tusobola okwetegekera, twaba nga tusobola okutegekera emikolo gino. By the way, ni Maganda kyakubye ye yakozesa emiliyoni tindala. Munyagwa yakozesa emeka baba nga yayina? Katumba oyo yakozesa emeka? Ye nayina ddakoze isa. So yabisamu wano gaali. Yabisamu bwagaali yakola ki, yaja wena babanga basobola okuwa ebidongo byabanga bisobola okukola ki. That is the step in the right direction nga tulabe twakoze ki, betwaye ni step eno. Kati tuli mu katonero, tulikwira tuyongere ni program yaife endabirwamu.